Bazzukulu ba Kayita abeddira Envubu batandise okuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka eky’okukulakulanya ebika, okusobola okunyweza Nnamulondo bwe bazzeeyo ku butaka bwabwe ku lusozi Mbazi mu ggombolola ya Ssaabaddu Ntenjeru mu Ssaza Kyaggwe, okulamaga n'okulambula ebifo byonna eby’obuwangwa ebikola ekika ekyo. Era mwebale nnyo okujja, nja kusaba batambuze balambuzeeko nammwe mulabe abakulisibuka. Bano bakulembeddwamu Katikkiro w'ekika Godfrey Luyombya Nswazaaluguudo ng'ali wamu n'akulira eby'obulambuzi mu Ssaza Kyaggwe, Patrick Eric Ssekabembe, nga bagamba nti ekigendererwa kya kuteeka mu nkola ekiragiro kya Ssaabasajja Kabaka mu kukuza amatikkira ag'omulundi ogwasatu. Nvubu munange mpozi munkubiriko kumukola munjanja wijjira muki Nvubu obudde bunzibiridde Nvubu obudde bunzibiridde sula amazzi ganemeredde uga. Enteekateeka nga osobola okugenda n'olambulako ewammwe kijja kuba kya muggundu. Mbasaba mukwatize wamu munoonye ebitwala ekika mu maaso nga biriko ennyingiza n'ebimu ebiremesa abantu ne batajja gye bava. Oluusi baagamba nti nno eyo ntalo, naye mpuliddeko nti ate Nvubu mwe muli baawo. Ekyo nakyo mukikubireko mu ngalo. Bannange, ebiseera ebisinga njagala tukwatize wamu ensonga era nga mu byonna kuno ndowooza tunaafunako n'emmwanyi, kubanga nkuumaddamula w'agamba tusimba emmwanyi ku ttaka lino lyonna neera n'ekibira kya Ssaabasajja eky'ennono mwe tusobola okufuna emiti egy'eddagala ng'ate kifo kya bulambuzi. Basoose kuzzaawo ennyumba ey'amakulu mu kika gye bayise Muzzanganda omukuŋŋaanira abazzukulu n'okulamba ebifo byonna eby'obuwangwa mu kika. Naye mbategeeza nti eno y'ensibuko fenna amasiga abo abaana ba Kayita bwe baasimbuka okugenda buli omu gy'ali ku ssaawa ya leero gyeriyitibwa essiga. N'olwekyo mukomeewo mwenna tukulaakulanye ensibuko yaffe, ettaka likyaliwo. Wabaddewo ebigambo ebigambo nti oba obutaka bwatundwa naye ettaka weeriri era twakatambulira teryat. Era ettaka lyonna likyali mu ngalo zaffe ttaano. Nga bwe nabategeeza nti abaana ba Kayita 18 bwe baaliwo, omwana we Bukuku Kasimaggwa nga ye mwana owookuna wa Kayita ye teyava ku Mbazi, yasigalirako ddala era yenze enzuuyo nga nze ndabirira ebifo byonna byonna eby'obuwangwa lw'abaana bannange n'ab'ekika ekyo. Owessiga Bukuku Ssaalongo Moses Kimera yalambuzza abazzukulu olusozi lwonna n'ebifo byonna ebiri mu kifo kino okuli oluzzi lw'ekika ebijja, era ng'obwedda buli watuuka annyonnyola amakulu g'ebifo ku lusozi. Enkuba bwe yabanga ng'omusana gwasennyokwa ku Mbazi, twakunganga abataka bonna bakungibwa ne balinnya olusozi ne tujja ne tulima era tugenda okuvaayo ng'enkuba etonnya. Era nammese oyo ye yali mujjajjaffe mukyala wa Kayita omubereberye Ssemulinda Kasimaggwa. So ng'ate Kasimaggwa ogwo omugga mukulu nnyo wano ku Mbazi era nga kwe tujja n'erinnya okutuuma erinnya erya Kasimaggwa mu kika eky'Envubu. So ejjinja ekkulu ssango omuntu bw'oba ogenda okutambula ofukamira awo n'osaba emikisa n'otambula bulungi. Era ne kasitensen yako we mwawetedde kwe kuva erinnya okuyitibwa Ssango. Era n'erinnya Ssango mu kika ky'Envubu linnya kkulu nnyo era tulituuma nga liva ku jjinja eryo. Tulina ekibira Nnampewo omuli omuti omukooko we Ssekumanya, we wali empewo we zitufuuyirako ng'ab'Envubu ne tufuna obweza. Era nakyo kifo Kayita atuusibwawo ng'atikkirwa. Katikkiro w'ekika Nswazaaluguudo akunze abazzukulu okujjumbira emirimu egikolebwa mu kika. Ekyamazima ekika ky'Envubu kimaze ebbanga ddene nga kiri mu Nvuba naye tweza bujja. Era ennyumba eyo we tubadde ye nnyumba eyitibwa Muzzanganda. Twagala okuzza abavubu bonna yonna gye bali, abali mu Uganda n'ebweru wa Uganda, timukomeewo eka emiryango gya Mbazi miggule. Tufune emikisa tusobole okukola ebyo byennyini bye tuteekeddwa okukola. Kubanga era basebo nsaba nze mbabulireyo kano nti mu bbanga ttono emabega awo muzzukulu wange Kiyini Mutalaga
bamuyita mu masiro okuddaabiriza amafumu gonna ag'omu masiro era omulimu ogwo agenze bulungi ng'agukola yagumaliriza. Kale nno ab'envubu ffe tukola ebintu eby'ensonga ennyo era ekika ky'envubu ky'amaanyi nnyo mu Bwakabaka bwa Buganda. Kyova olaba nti oluusi tulumwa bwe tulabanga waliwo ennono ekubye ekkoona newankubadde ffe tumanyi nti ennono tekuba koona. Twagala nnyo ennono era twasanyuse nnyo ffe ng'ab'envubu bwe twawulidde nti Ssaabasajja Kabaka yagambye nti bajjajja b'amasiga n'ab'obusolya baddeyo basomese abazzukulu ku nsonga zino ez'ennono ate bababuulire n'emirimu emitongole gye bakola mu mbiri. Ow'ebyobulambuzi mu Kyaggwe yeebazizza abavubu obutatunda ttaka lya butaka kyokka n'abakubiriza okukolerako pulojekiti ezikulaakulanya ekika nga okusimbako emiti, ensuku n'emmwanyi. Okuva ku matikkira ng'era omulamwa gwavaayo bulungi nnyo ogwa Beene nti tudde ku bika byaffe ate tukume ennono zaffe atamanyi gy'ava tamanyi gy'alaga. Ekyo kyankuba ekkonde eddene mu mutima neŋŋamba juzi Ssaabasajja yajja e Katosi naŋŋamba bw'aliyimuka n'agamba nti ajja mu b'envubu nga simanyi nayo. Awo nno nasazeewo n'olukiiko lwange lwonna okuva ku ssaza tujje tulabe obutaka bw'ab'envubu. Mu ebyo bye nnambudde ddala Kayita era jjajja bukuku abadde atulambuza atutegeezezza nti ettaka lino liweza square miles 2. Ku wano wonna sirabawo musenze. Ekyo nno kya bugagga nnyo ku ky'envubu so nga obutaka obulala busaanyiziddwawo. Njagala okubira omulanga abo bonna abali mu Kyaggwe naddala abakulu b'ebika kubanga mu nnambika ya ssemateeka w'Obwakabaka ebika abakulu ababikulira batuula mu lukiiko olwa Ssekiboobo olwa executive ne kanso era ne tugatta ekitundu ekyo eky'ennono ku ssaza era we tuviira nti ekyoto twakifuniranga wa ekyoto twaddangayo gye tusibuka ne tubuulirirwa bajjajjaffe ne batulambika ekigambo tekyali nti kugenda kulagulwa era wano tetuzze kulagulwa so nga mu nteekateeka yo Ssaabasajja mulimu enkulaakulana kwe kuno kwe kulambula tuli mu kulambula. Awo nno we nkungira abe Mbazi nti ekifo kino mu kikulaakulanye kifuuka eky'obulambuzi tusimbemu emiti egy'ensonga egy'eddagala bituyambe kubanga mu byonna twetaaga emiti ensi eweddemu emiti so nga bwe tunaakifuula eky'obulambuzi ennyumba nzirabye eziteekebwateekebwa era wabeerewo ekifo nga kyo kya bulambuzi. Emyalo ntegeezeddwako ab'envubu gye balina okwetooloola wano emyalo egyo lwaki tugenda okunoonya abaana ne bagenda okusoma ebyetoolodde eby'ensi essomero lya geography ng'ate tulina emyalo tulina ebyewuunyisa wano era mu byewuunyisa njagezaako mukama nga ye mubeezi okulabika nti nno tukwatiza wamu nkubiriza abo bonna abalina ebifo bino eby'ennono okubikuuma okulabika nti bisigala mu nnono zaabyo nga tebitundiddwa. Neebaza nnyo ab'envubu nti mwe musigadde nti obutaka bwammwe mukyabukuumye era nsaba n'ebika ebirala byonna tweze obujja era tulabike nga tukulaakulana era nga tebatunda bifo bino n'okubijjamu okulabika bannange bino ebifo si byakutunda era buno bwe bugagga obw'ensibo. Nyinza okugamba nti ab'envubu bayimiridde ku muti ogubala ffeeza n'ebikomo olw'ettaka era nga mu ttaka muno mwe muva enkulaakulana yonna. Tetutunda mbuga za bajjajjaffe obutaka bwaffe amasiga n'emituba bannange tuleme kutunda butaka bwaffe tulabe ng'obutaka bwaffe tubukuuma okubukuumira ku mwana n'omuzzukulu alijja omwana wa kintu alimu okubula.